Neesiimye okubeerako nammwe. Eno nno y'alipoota y'embeera y'obudde okuva mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira nno ku kifaananyi kya Ssemugenzi ekikubira ku Ssemazinga Africa, kiraga nti omukubo gw'enkuba gukyekuumidde mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki yo obukiikakkono efuna ku nkuba. Wabula enkuba endala gye tufuna mu ggwanga eva ku nnyanja, emigga n'ensozi ze tulina mu Uganda yaffe. Ku makya mu masekkati tusuubira kusana okwaka nga bakubamu eri Nakasongola, Mubende, Masaka ne Kampala ne Buvanjuba naye era tusuubira kusana okwaka nga bakubamu omuli Soroti, Jinja ne Tororo ne Bugwanjuba naye era tusuubira kusana okwaka nga bakubamu ko nno kw'ogatta ne bukiikakkono. Wabula olweggulo mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala ne degrees 26, tusuubira okusana okwaka nga bakubamu ne degrees okuva ku 25 okutuukira ddala ku 29 e Mubende. Yo Nakasongola egenda kubeera ku degrees 27. Buvanjuba tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 27 e Jinja ne Tororo ne Soroti. Bugwanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 26 omuli Masindi ne Kasese. Wabula yo Kabaale tusuubirayo era ekire ky'enkuba ne degrees 22. Bukiikakkono tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okubatuka kw'eggulu ku degrees 27 Arua, Kitugu mu Moroto ne tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 26. Jinja ne Tororo yo tusuubirayo akasana okwaka nga kubakubamu ku degrees 26. Ebyebunaayira tusuubira akasana okwememula ne Dubai ku degrees 43, Cairo 36, wabula London ne Nairobi tusuubira akasana okwaka nga kubakubamu ne degrees 23. Byosobodde batuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde awamu ne minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi. Mweraba.